wange mbalamusizaako Ugandan lifestyle banange nze waswa Emmanuel ku Facebook waswa Emmanuel Facebook page geno di liking ate ma Rose Constructions ku 0788847595 eyo weri ya kuzimba banange obusegu obusegu bulumbye ekanisa y'obukatoliki the Catholic Church obusegu bugisazeeko ne bugirumba bubi nnyo oluvannyuma lw'omufaga okukwatibwa ngameketa sister munne a father yazuliddwa ngakalakata sister mu kigo father w'okukigo ekya Saint Charles Luanga ngamanyiddwa nga Father Turai Sanyuma ne sister Lukundo oba Lukudozi Rosemary ono father wa miaka 3 ate sister wa miaka 22 bifanani byabano byali kinze nga balya ekijjulo babadde nga bekalakata encya neggulo bakola basinda omukwano mu kigo omukyalo ono sister Lukudoz wa mu Luganda gwenza okuyita Lukundo abadde ku kigo kye Saint Charles Luanga ekya Katoliki yabaddenga yegalika father yabaddenga yegalika sister father ono w'emyaka 3 ade mvuka mbula kalevu father Turai Sanyuma munange okusinga ku information gye nfunye nejye ntegeddeko ne ku chats ezazuliddwa nebifaanana ebyaliikinze ebifaanana ebyaliikinze nga sister Lukudoz ye agalamiriza ne father ku buliri nga bakamala okwekalakata era ne messages eza screenshots ezazuliddwa nga ziraga nti bano baddenga beebiitabiita era nga sister ono abaddenga awaana nnyo father Sanyuma olw'okuba nti munanga baddenga mukalakata bulungi era nga omukyalo ono sister abaddenga atoloka mulumu za banne gye basula wingi y'abakyala eyaba sister n'agenda mu wingi esulwako abafaala gy'abaddenga agenda n'asisinkana father ono father Sanyuma era ne basinda omukwano wabula sister Lukudozi Rosemary bino byonna yabyeganye n'agamba nti father Turai yali yamusaba omukwano mbu y'abaddenga agaana okumala ekiseera era bwato kye yakoze kwe kwekandagga maaso g'abannamawulire ng'ababuuza ebifaanani bye byaliikinze bitya byatuse bitya ku mukutu omutimbagano n'agamba nti ezo ngambo za basista banne ye teyebakangako na father ono naye ng'ebifaanani byonna byabadde biindiketinga butereevu enkolagana ebadde wakati wa father Lukudoz father Turai ne sister Lukudoz era bano bolaba kigambi watutakabanga akawererako ddala omwaka omulamba plus nga beekwana era nga beerira mu kigo mpola mpola bano nno bagenda ku kibonezo kya kugobwa mu bwa father n'oli obwa sister ajja kubusuulawo naye mwana tutundira kisista kyabadde ky'amaanyi kisista ky'amaanyi nnyo bano bintu badde nga bijja biyitiŋŋana ne batokona okubanga nude pictures abezisaasaana ne bamala okwekalakata nudes nga zisaasaana at the same time muwimu ku chat ze twasobodde okwetegereza mwabaddemu father ono abadde nga afuna akaseera ne yeekubya kaserefi ebitundu bye ebyekyama nga bilisitede n'abiweereza sister munne obuseegu buli awo muganda nga bubadde bunyooka olunyooka munange ne bafaatha bano basaasiranga babeera bavubuka bato mulemera mu kigo bafaatha 20 ne basista 30 kakati bannange boo newakubadde eddiini naye bannange mubasaasireko bumba mbalowooleza ki owakitegeera omanyi there is something which happens nawe ne weesaasira nonga mutuufu kale guntumunenya naye tumunenye mpola owakitegeera so I'm very sure bino bintu bihappeningira ddala ate bano si be basoose bafaatha ne basista okwekalakata si be basoose it happens bimbo bigo bingi nyo okujja ko kino kigo kya Saint Charles Luanga kye kyasobodde okubanga kye kizuukamu bino bino sinaba bulyadde byabadde bino ebintu byabadde mu kigo kya Saint Charles Luanga ekimanimani bayitawo kimanimani e Zimbabwe gye byabadde tebyabadde Kampala
mwade wane wafe mwizu wa gama ati abamba liwa nasofume itiliza senchari siru wange matunga yeye vida maria oge yeye jindi oeneda biyabade echimani mani e Zimbabwe jibiyabade e bintu minonenga mze wa semanwe.